It is the final channel, B in the North. Farida Nakaziwe. Ebi ndo bimuono nekede. Oba. Era ndoza kibera bimuono nekede. Odwe nsonga. Wadi wachifana nyi echitambula. Echifana nyi chino. Chavude kumukutuga Nakaziwe ogwa Twitter. Yachitadeyo navumirira enyambaleyo. Nagamba kuno kubera kuvola Katonda. Chukira echambalo chino chaba sister. Na ye, abantu abali mu industry yo vamo yifana nyibi no bamodo, abaza nyiba filimu ezobu segu, bafubia nyo kulaba ngabaza nyisa edini, dale ya bakatulichi, ebyambalo byayo babikozesa nyo okusindika obaka bwabwe oba okulaga nti no, sibi tukuvu oba biyonjo nyo, ngawe mwagala bibere. Blasphemy, ekifana nyecho, chichibachiraga. Nakaziwe yachitaddeyo ngachivumirira abana abamu bayite bagezigezi abasirusiru bageze mu Photoshop ne bakozesa ekifaananyi kino kyennyini ne bajjako omutwe guno ne bateekako ogwa Nakaziwe ne bagamba yoyo face kati nze kuteddeyo kino ekifaananyi original so that wosanga echa Nakaziwe nga kitambuleyo otegere waliwo ekintu kye bayita Photoshop, nange kenyini zanero, nsoboro kubeirao, neneteka kumubiri, guani, The Rock. Ningamba zanero ya tademunga, na hini tadekobu tesi mutwe. So wala chifana nicho nechitambuleyo, kushosho media, ezenja ulo. Ngachiriko Nakaziwe, ngalimu byambalo webiti. Mkulabula, ntisichi tofu, era Nakaziwe tachivu nanyi zivu wako. Era tokola judgment yo, ngoro woza. Oyo Nakaziwe. Siye Nakaziwe. Echo ya chikoze. Yabade agezako kumudi za muliro. Orokuwa ya tade chifana nchiri. Na afumirira obusegu. Ngabako zesa. Engo yeze dini. Kobo kare katukudize. Tekeko face yo. Mukazi gwensi yo nekulari. Abasegu sewo na oba inzo kutabukira mungiri yawe. Ulabe nsi ziru anjise visi ya gana ye. Ugendo ukula wa isi zeteka. Ato mkule mbeza agala kuli nyenyonyi. Ateli geze mkoti mbuteli aisi wa makuwa matufu. Ateli vude wote liko miewo. Kwe gamba naba segu nabo. Bali na manji gawe agenja ulo. Baso ulo kute kako kazito. Nobe rao ngo kilizanti no dalamu utufu. Aba segu siba sobola. Mujuki kila Barack Obama. Yatuka no kuhisa eteke li wagire bisiaga. Na yesi nti kubaya liya ya gala. Politics ya liya demandi ngecho. Ngera senga takwa atakada na basiazi. Oba president chisanje choku vili. Chari chimuita mungalo. So, na asala wo. Na kwa atakada na bo. Na isa mateka gaba kumanga abantu. Techite gezanti ababa wagira. Kwa senga yali ababa wagira. Ye musajja family man. Chite gezanti no. Abasegu. Ngaba kunganye. Baso wola sebo okuteka mukwa omoto nawe no gulira. Na ye. Abasegu baba watono nyoku msi. Na yesi manji ruwachi balina amanyi manji. Nga abantu abategevu. Obabe tu inzo yita. Aba kiririza mukatonda. Beba singo obunji. Na hata aba segu abatono baso wolo bafunga. Katine chifana nyi echitambula. Chiba chilese enja ukana mudini zinobili. Aba katulichi na aba siramu. Wanga Nakaziwe yenga kenyini. Musiramu. Era manyikidwa. Urashari yaze. Ama ulire gaso ma Uriyo mama nyinti musiramu Omute kama chifana nyi Ngabata deko face ye Nechita ambula Omutu Ata ina kutegira bulungi Photoshop wata na mutegira Ainzo lo oza mboyo Nakaziwe Yeyeta de mubiambalo biyaba sister Na aviranga Akoze chifana nyi wechitio Echivola echambalo chedini Nenge chitufu Ochije kufaino chano Ndiyo yote yaba de Nakaziwe Era siye ya chikoze Wabula yatadeye chifana nyecho kutwita ye ngavumirira enyambaleyo kati abasegu bone batekola Photoshop ne bamuteekako omutwegwe si kitaddeyo wano kubasaagala kyeyongereyo kutambula kuteereddewo original photo olw'ensonga w'olaba eri ojje ku final channel ogambe kino kye kituufu kino kye kifana nyekyasooka ekirala kyonna ky'onoolaba nga kiriko omuntu atali ono kiba kikyamu kino Nakaziwe kyawanise Nange chenkuwa nikide, ila chivayo zezamu. Okumula ganti totuwe rijirako.
industry yobuse ya waguru nyo. It is a multi-billion project yobusegu. Bazanya filmu, bawandike ebitabo, bakola sirabasi, mujukira mawulire wano, waliwo ebitabo ebajja mu library z'abaana aba primary, nga ziyigiriza ebintu ng'ebisiyaga. Kati abasegu nawo beekunganya. Era mulaba bamanyi okudimandinga eddembe lyabwe. Ate ne international media ebawagira nnyo, ebawa platformu. Sebo abasegu abo balina ne zaawaadi. Balina zaawaadi zaabwe ne bagamba babula. Ate mweno sitayiro wasusi osobola okugenda ku internet n'oteeka munoonoonya beewane zaawaadi nti omwaka guno gwewabadde ow'ettabbu kyovola ba oba obalumba obalumba olekamu bayinza okuddiza omuliro nabo tebatudde naye nakazibwe kyekyo kyamutuuseeko era kye kifaananyi ekitambula naye nga ku final channel tukulaze wa gye kyavudde na nsonga ki lwaki kitambula oyo si nakazibwe yavumiridde enneeyisa y'abana abantu ne basalawo okumuddiza omuliro. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Katibiri kukamo vari kambo vyange vyampola mbikata kata wengu wana kulira kundongori katinji kuba wozina wekule ngoma weku sota sota wozina laba waka kankanya laba waka kankanya laba waka kankanya adambo la zina toba monange nyo gano vando galaba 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 usagala Sakala, hey, Uganda, do Sakala, hey, Uganda, Sakala, hey, Asadula, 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 Asadula,
setula, kana mazina setula masetula, asetula, ulo kwa na setula masetula, asetula, sekwa ya setula masetula.